yali kuchale chimu ne iganya abantu nenta abalala ntisa ne butikira ejalo jonna ngati wali alina nambavu kujanganga aone waja wa magazi ntiwali omukugu alina obusobozi obuta ensolo ono bwe yatuka ku kyalo n'emmundu ye mu ngalo n'ayolekera ensolo agiteveo abekyalo baliko walako ne bamutunulira nakasimbagana n'ensolo kyali kiseera kizibu wano we yajukirira nti amasasi ge yali tagaleese nagwawo ensolo n'emugajambula abekyalo babulemiwabo ne badduka ku kiro buweewo bwali obwesige bwabwe bwali bukomye kati gwe weesigani teweesiganga muntu weesige Katonda yatayiwa eri mulala kati gwe weesigani teweesiganga muntu weesige Katonda yatayiwa eri mulala kati gwe weesigani teweesiganga muntu weesige Katonda yatayiwa eri mulala.